Chita baganda bange. Oh yeah, Wendy. Ndi mu State House Entebbe. Jitwalo ndiro mkule mbeze wegwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Abakwasi b'emmundu nakyemalira abamuliisa maanyi gye baawamba. Bino ebifaananyi by'olaba ye Muhoozi Kaine Lugaba, mutabani wa Museveni, ali ne Museveni ow'omutwe ogw'olubengo. Mbu baabadde ne meeting olunaku olw'ejjo, nga meeting eyo abeeyita ba Muhoozi Army, Muhoozi Project, bagenze ewa Museveni mu State House. Mbu ng'ensonga ebatutteyo kwe kumwanjulira enteekateeka zaabwe. Mbu bo balina enteekateeka ez'okutwala Uganda mu maaso. Mbu era balina engeri gye bagenda okukyusaamu Uganda efuuke eky'omuwendo, efuuke eky'enjawulo. Era mbu babitwalidde Museveni abitunulemu, abawe go ahead, abaviire mu ntebe bo bagituulemu. Nenga bino by'olaba nsaba oleme kubitunuulira obirabe bulabi ng'alaba obulabi, wabula bisseemu okulowooza ennyo n'okwetegereza ennyo. Bano abasajja balina ekintu kye bali mu tupangira, kye bali mu kututuusaako. Taata avuganye n'omwana, waleme kubaawo omuntu mulala awo, kuba onakkiriziganya nange. Yagala obagaana, kkiriza obagaana. Kano Dr. Kizza Besigye tukkiriza talina by'akoze, naye nze omutima gwange gungamba era nzikiriza nti yateekebwawo Museveni babeere nga beevuganya bo ng'abalwanyi, baleme kuwa chance muntu mulala yenna atali mu ssaako zaabwe. Kati Bobi Wine we yajja n'akuba Kano Kizza Besigye n'amuggya mu kibalo, Museveni kwe kuleeta mutabani we adde mu kibalo, kuba atakyalina gwe yeesiga. Talinayo muntu mulala yenna abantu gwe bagenda kukkiririzaamu. Era kati n'emyaka gy'atuuseeko akiraba nti nina kuteekawo mutabani wange y'abaabeera ku bulinzi, y'abaabeera standby generator, y'abaabeera okutokotoka etokota singa lunzija mu fuse, buli omu amaaso abeere ng'agatadde ku ono nga teriiyo mulala. Kati gwe Munnayuganda ndaba ampuliriza annengera yonna gy'oli gy'otudde, nandisabye okugula amaaso ku lw'eggwanga lyaffe, tulwane tutaase Uganda eno, kuba bino ebijja si byangu, bino ebijja si byamannyo wenu, bino ebijja bigenda kuba bizito singa tetwenyweza, singa tetwesiba bbiri ne tugoba famire eno wano. Simanyi kiribaawo, naye abalibaawo balikiraba ekiribaawo. Tetuyinza kukkiriza kibeewo nga tukyali balamu, tulina okukirwanyisa kati ensi yaffe ebeere ensi ennungi eyeeyagaza, era Uganda eyeeyagaza, Uganda eyeesiimisa, so si ensi eri awo etategeerekeka, ensi ejjudde ebikolimo ffenna mwe tubonaabonera. Ekiwandiiko mbu bano batabani ba Museveni kye bamuwadde kitaabwe, mbu kirimu engeri y'okulaakulanya Uganda, era mbu naye bw'abadde abakuutira biki bye balina okukola, mbu abakuutidde bakole Uganda ey'awamu, mbu Uganda efa ennyo ku muntu wa bulijjo. Neneebuuza Museveni lunaku ki lwe yali afudde ku muntu wa bulijjo? Yeefaako ye yekka, era okufaako ng'akwagala mu kalulu, era engeri gy'akufaako yakusudi yakulimba
ti agenda kwetera olese creation agenda kwetera bonna bagaggawale no savuwalinga nolowooza nti waliwo obugagga bwaleeta songa tewali kati n'amaliriza nga atuvuga bwato mu byakulimba naye nga tatufaako amafuta bwe galinnya tegadda wansi omunnyo bwe gulinnya tegudda wansi butto bwalinnya tadda wansi buli kimu bwe kirinnya kigenda bugenzi waggulu kyeyongerayo bweyongezi naye nga lwaki olw'omusolo gwabinika amakampuni n'abasuubuzi nabo nga tebalinawo option ku kyakkola okuggyako okwongeza omuwendo gw'ebintu bw'alaba ate bwongeza ng'addamu abayongeza yaafune yeenywereze mu buyinza agule ttiyaggaas n'amasasi abatte bwe mugezaako okumuwakanya kati kino ekifaananyi kino ky'olaba kitereke kibeere mu bwongo obwo kikulaga nti omwana ali mu kuhandinga eri taata we kikulaga nti very soon taata agenda kuhanding over eri omwana interpreting ekifaananyi kino kibali mu kuteekateeka obwongo bw'omba okimanyiire kikubeeremu era oleme kukibuusabuusa wabula okikkirize kati nze mwaba banakkiriza siriimu era obwongo bwange tebujja kukikkiriza kijja kuba kizibu nnyo kino okuntuula mu mutima muli okuntuula mu mwongo muli okuntuulira ddala muli ddala kijja kuzibuwala era kijja kuzitowa kati nsaba naawe kizitowe kireme kutuula mu bwongo obwo omanye kino tekisoboka kizira n'okutta kitta era nga w'okwatira ku mmundu w'okwatira ku kintu kyonna kino emitwe egy'olubenga ebiri okubba mikube ne gyatika tulina okugoba abantu bano mu nsi yaffe baddeeyo ewaabwe omuntu ataazaalibwa wano tayinza kutandika kwepikira ggwanga lyaffe kiba kitegeeza constitution bagenda gikyusa omulundi omulala bagambe nti omuntu ataazaalibwa wano naye ng'akulidde wano ne kitaawe abadde wano akkirizibwa okwesimba ku ntebe y'eggwanga kati ebiwulenge byonna bitandise okuwungulukutuka nga byagala okwonoona ensi yaffe kino tekigenda kusoboka gamba munna agambe munne nti ennaku z'omwezi munaana omwezi guno lwekiggwa lwekyabika lweruteeke ekkomo ku bulimba ku bulyake ku bubbi ku butemu ku butulugunya bw'abasajja bano tubagobere ddala mu nsi yaffe munno mugambe naye agambe munne nti nga munaana omwezi guno ebula ennaku ssatu zokka tugenda kwekalakaasa okugoba abasajja bano mu nsi yaffe.